Nate Bobi Wine okubanga aliseo famire ye. Nagende Germany n'atalaga kati wiki egenda mu namba. Ng'abaana balese mu nsebu lidinga. Kasajja gwe simanyika dokitati. Okuleka ennaku ekusenkenyeza mmoye ya kuyimpa yawe n'olinga batyoni. Buli ky'oli mu nsi olinda bakuki. Weno tunula nnaku ne w'olifuna sente tolinyirira. Mbu simanyi osaba. Katonda olaba wali tolina ky'omukoze n'akumma obuwanvu. Katoza agenda kuwa magezi no kuterera. Toli nanti chichino, nesi ze nyini za kubola. Okole dewa muanje banga, muanje tafunanga ya de messaging bakusabe Dubai ya de Juba. Okoma kusteji ya muanje, otete nkanyiza munsibuli chimuchi ganyi. Gwe tolaba. Aba singa aba gude. Muli na kweri paku Bobi Wine. Baba wama tu kubaya atayogeru wako. Ya alinache mwetaga. Mumweri peko nonga musome saba. Tuata muleke kumuvola. Ngabulichimu mchila vila kui. Bana Uganda simu bubimba bulira. Sawa zino wabatola wa mugaso gwa Bobi Wine. Atuse no kusome wako munsezi tulirani. Togenda laba mugaso gwa nyoko ndaira. Gema zima. Kubanga Bobi Wine yego mbabulichimu e Uganda liato liakabi. Moto kaza tundula, nyumbe etude kubwa guga, byonna mubirabidde ku Bobi Wine, na ye muntu ye gomba. Yabita andike miaka abiri mwetane mabega, mweba kasasiro mchifo mwandie buzi za chikolatia, ya chikolatia, mulimu kumuvola. Nga tokena natuka wali. Kati gwalwa nila Musa majoba kusindikire ranche, yogu mwe chitundo jirie kupapazi, ode kunze, ode ku Bobi Wine. Gwarwa nilida mwana kuwe ya time wafiki Friday. Ode kufe. Fetwe gomba sula de pal. Wano mudoha kata. Iyo. Echibuga nchilaba bulabi. Ochilaba. Nchilaba bulabi. Ngera ne kukubonze ne gomba. Ensiwe njigenda mungi sula mutawuni. Nenda bensiwe tambula. Sisobola kuda okulimba bantuti Museveni ainacha akole de gwanga. Okuleko kuba amini vye yaleka. Na abikube biraka. Mtu wale mwa magezi. Mureke kuvola vola Bobi Wine namu. Eyo bajita de pal. Nga gawona sule muyenga. Nze jesula mudoha. Paka wenindo mpira. World Cup. Wobato followinga Bobi Wine. Tani ko followinga Museveninga agenzeke Rwanda. Bobi mwesonyiwe kubate muyiga obuzibwa muri na president wa muwe Uganda Museveni abaye akajja mu nsizino olubo tuko kumujja ku kisaawo ndumutuza mu motoka nga asumagira talabansi wetambula talaba bafuzi banne we bali namwe yabamendo woza nokumanya mukolerera mmere ya lero muri na kubanga bulango ku page za mwe mulinde mwanje lwali bayita e Dubai nga bamuyisembo naye gwe bagenda kusabawa. Ngane Kenya ba kubola. Wali weri pye kugundi kutamale mirundi we yagwa nawe nogwa. Ne badda one ba sama, sami oyogedde kabaka ero wedde mave iyo basime baka jisima baka bazika mu mweke nyine ababona abona tafulu. Nene simwe tuli tefugibwa president yefugibwa kabaka ya jifuga. Kati ya wamutabani we yakuttemu. Bajizimbide myaka musanvu emabega. Baita Museveni ba muzimbire ya poti ya saba mukashi. Ne bazimbira Rwanda ya poti ya yo ya wedde. Moto nyumiza kabaka. Simanyani. Atene chizibu we chiri. Nti ebivumo ebiri mu Uganda ebiwe mula tebiwe la kumi. Senga buli nuna kutuba we mule echemi sana. Echegulo. Ne chiro. Tuja kupa we mula mwena bakinani. Simanyi ndi katikiro. Simanyani. Simanyi ndi vichi. Nge guangali ya fete didi weriti. Fawata ambu deko tugendo kubavuma. Tuba wene risiti nga ziba sanga kumiriango jamwe. Govumi dua wicheno katufumemo mkuru akwata kubie dua lilo. Katufumemo ono. Obade. Ye njagala kubuza. Mweka dokita tisima nyimbo limurokoli. Sima yu sabira wa musumba sala. Mweka tonda mumusaba mutia. Oya atababere la mu. Mumusabira mubulutusi.
Ne mudanga mukwega ili no kubanga obulango mufune ekyokulya ku mapeji gamwe nga n'abantu mubesibako bwesibi. Musimanyi batuyite ku bivulu. Mwaba mutya. Baserebu be Uganda mumenya munyiza. Munyiza gobe mazima munyiza. Sibalimba munyiza. Mama mukyaloleza mu comedy store. Simanyi mu bantu banjagale performing. Munyiza. Tuli wala banange tuli wala. Mutuwe mwebanga tono nyo. Tuke na nunula familia fe. Tuli wala tuwa ndiso kwa atakusele. Mituwa lo kumi ya kapula kola bawa. Wakato ninyo akaliwoka mutuwa lo gumogwe Uganda. Choka sirina mundi mwavu. Wavu vunuma vunzita sina.